Banyak kan yang sebab di Florida, nggak di Saudi Arabia, masih tunduk sebab di Riyadh. Nah yang sebab aku dia bilang merapi, apa masalah aku nyapa, apa masalah aku nyapa babi yang sebab menyapi. Sebab menyapi, aku babang pada nambah yang mau yang dimuji suruh aku nyapa. Anda jadi dah ofisi, ofisi di bari muku nyamba. Anda jadi di ofisi ini yang dita, anda jadi di Uganda. Nah itu banyak biaya, nah yang sebab aku yang bimba mwela suiti. Memuka buku lanjakala, buku lanjakala aku baca jalan dita. Nanti muradi, nakenda nih duala. Nenang papa posi bagi nih bagamba nih muradi. Kangkula na enga kulira mu bulumi na enga te mapa ya te panado ne mukairo mukazi ne mugamba ne murade mukazi ne gamba shagala ta ina kulwala nguwa emmere nguwa sente ne mugamba babi ne murade nyamba ne mugamba obwogaanyi okunzijanjaba ku sente zikwata omusaala gwange onzijanjabe mukazi yagaana. Namugamba kali enziza ku ofiisi, ofiisi enzijanjabe we n'atereera, n'akomawo n'enkukolera. Mukazi yatabuka, n'agamba yitawo nkutwale ku ofiisi, paakinga ebintu byonna, paakinga ebintu n'ebipaakinga. Ne bantuuza mu mmotoka, ne banvuga, ne tugenda, twatuukira mu ddwaliro. Naye baswiti bankuba empiso. Naye okugulu kwe baakubako empiso aga Katonda n'okusitula obusitusisa mpulira saagala, mpulira nga saagala. Naye mukazi bannange ayomba. Okuva we bankuba empiso bannange natufuna ebirwadde ebitamanyi, nejjusa lwaki nagenda ne mu ddwaliro, nejjusa. Bannakomawo natandika okusesema, natandika okuddukana. Ekintu we nalekeraho okudduka n'ekintu kyajja ne kinkwata mu lubuto, kibanga kisa kya mwana, n'ekinnuma n'ekinnuma ne kimalako emirembe. Okugulu kwe baakubako empiso kuko kusitula mpulirira ddala obuzibu. Naye omukazi ayagala kunkuba kukubya mbuuza lwaki tukola, lwaki tukola. Ne mugamba okkola njagala, okkola njagala kuba kye kyandeeta, najja kunoonya ssente. Naye obulwadde bunnuma, ndajanira ofiisi, ofiisi tebafaayo. Mbagamba bannange munyambe, omukazi mwegayirira ntwala atiristi ku ofiisi. Wenditereera, ndidda n'enkukolera, ntwala ku ofiisi n'ejjanjaba kuba nnina ssente zange. Ne mugamba atwala ku ofiisi obunzize ewaka, omukazi yagaana. Buli lukya ayagala kunkuba bukubi, ayagala kunkuba lwaki sikola. Naye mazima ddala ebigere by'ebiwanyirira omuntu okukola, naye ebigere nabyo binnuma. Naye nsaba buyambi bwammwe, nsaba buyambi bwammwe bambi ba switi, munyambe. Munyambe kuba musobola okunyamba, munyambe muntaase obulamu bwange. Naye mpulira bugenda, mpulira bugenda, nkolera mu bulumi. Nkolera mu bulumi okukulu kunnuma, olubuto lunnuma.